the final channel, be in the know. Ngabuli jo tubera okubanga tukuwa amawulire. Okuva mu nsonda zonna ezeggwanga. N'emboozi ezo zoyinza okubeera nga ziyinza okuyambako okukyusa obulamu bw'omuntu omu nga omuyamba oba okukyusa obulamu bwo okusinziira ku ki omuntu oyo by'aba agenda okwogera. Olunaku olwaleero tulina omuvubuka ono, omuvubuka muto. Tugenda kuba tutegeera ki ekyamutuukako, y'ani, yavaawa era mbeera ki gy'alimu. Nongera okujukiza nti amawulire gaffe gano gakutuusibwako Home Connect Properties Uganda Limited, baka full value estate business mu ggwanga Uganda, wamu ne Biva Organic. Biva Organic baka full we kituuka ku ddagala lya habo, ojja kuba obeetaaga Dr. Senjobe Richard, ojja kuba nga omusinkana ku Biva Organic, basangibwa ku Access Building just opposite Hotel Sajavaro. Sebo je baleko. Kale sebo. Ojja kuogerako nnyongo oyogera otunudde mu kamera. Kale sebo. Amanya gaffe. Amanya nze Subi Paul. Subi Paul. Subi Paul olina emyaka emeka? Nina emyaka abiri egy'obukulu. Bagamba oyogera mpola. Myaka abiri ng'oyogera mpola nnyo kiki? Nina emyaka abiri. Ki ekyatuukawo okubeera ng'omuvubuka ow'emyaka abiri oli mu mbeera eno? Kakati ekyatuukawo nali nga nvuba nga ndi muvubi ku nnyanja kyoga ebukungu eri wansi kuleke kyoga kakati nga abamaje baali baatusalako mu kiseera ekyo nga tebakkiriza kugenda na bwato butini. Sooka olindeko nga tonnatuuka ku bamaje. Leke kyoga esangibwa kitundu ki mu Uganda? Eri mu Bukungu. Bukungu nakasongoleyo. Buyende district. Buyende? Yeah. Okay, Buyende district. Aha. Kati wali ovuba? Twali tuvuba ne muganda wange. Mwe babiri mwekka? Twali nga twebbiriza ne tugenda ekiro kusanga emu. Ne tuvuba ne tukomawo saa kumi n'emu. Muvuba ekiro kiramba? Ekiro kiramba. Nga lwaki muvuba ekiro? Ku nyanja abavuba kiro? Ye nvuba yaayo. Oba ogenda misana ku makya n'okomawo kumi na bbiri. So kati? Ekitegeeza omuntu avubye ku makya. Weziwere kumi na bbiri, eteeka liri nti ovaayo ku nyanja. Osobola n'okomayo essaawa essatu. Ez'ekiro? Ez'ekiro. Nga kalombolombo ko ka nyanja, teri akufuga wabula ennyanja bw'etyo weekola. Iya. Okay. So kati twali tuli mu mazzi. Nze muganda wange oli omuto yali ansingako ebyokuvuba. Ate omuto ng'asinga gwe omukulu okuvuba? Nga ye nga ansingako kuba nze nali nga ndi focused ku kusoma. Nga muganda wange anoonyezaako ka fees nga ajjayo eyo mu nnyanja n'alyoka mpolomotinga nga nze ngenda wa mu maaso kusoma. Ekitegeeza muganda wo yavubanga gwe akuweereyo fees. Okay. Ampereyo fees. So kati ekiseera kyatuuka nga kwegamba nga ebyennyanja nga enfuna nga ntinitini nga agenda n'omwana omulala. Kakati najjira n'angamba esente zenfuna ntini kyetaaga zino sente ze batuwa ababiri zitubeeremu ffeffe embiriri tezigenda wantu walala. Kitegeeza gwe yavubanga naye ng'amusasula. Okay. Nga kale balina omugagga eyali nga abasasula baleeta ebyennyanja n'abasasula yeyali nanyini butimba. So kati nanyingiza mu system eyo netuvubamu mu wiikisi twavubamu kwenaku nga ssatu. Olunaku olwokuna kyali kiro saa nga ssatu ng'olwo tuyingidde mu mazzi. Wetwayingira kati kwe kusisinkana abamaje ne batusangayo. Kakati mu kubasanga oli munnange muto wange baali baamulabula kuva dda nga baamulabula emirundi egi ye baali baamukwatako dda ku nyanja. Kakati mu kutya mu ntiisa eyaliwo ye muganda wange teyakkiriza bamaje kukola ki kumutuukako. Yava mu lyato mwendi neyebbira n'avaamu n'aggwa wansi mu mazzi neyebbira. Awo gadduka abaddukeko? Atuddukeko. Kakati amaato eryato ly'amaje ne lijja ne likoona eryange bwe liti lye lye twalimu. Ne babeera awo ne bankwata ne banziza muli mu lyato lyabwe eryato eryaffe ne baliyunga ku liri eryabwe ne basigalawo ko awo ddakiika nga ttaano nga balindirira tebaalaba kivaayo. Ne basimbula eryato ne tugenda ne bantwala mu balakisi.
Nainga nkaba munyanja awo muganda wo yagwira yo mulyato wali oyinza kugamba otya wakati munyanja erije muvubira walinga wakati munyanja ekitegezanga we yagwayo ne mulinde dakikeze 5 ngatavayo wamanyirawo ndi ono tasiwa kusimatuka kitebelezebwa okubanga nti yagwa wali we kitiyo bache yagwako ne kimu nagwa bwati ne kimu yitamu ngate kimu kiriza ate kukomawo kati netubeerawo nga ye takomawo netugenda ne bantu ala mu balaksi bantu ala mu balaksi nga balaksi yaweyo kakati wali waka gundi kalinka tukiite site bazimbe ekintu kyalinga mu nkola ya kidyeri naye bajja ne bakiwamba olu ekidyeri kyalemererwa otuuka ne bakiwamba nga be bakikozesa nga kwegamba akatimbe yo fence yona nga bawambawo ba maje nga batekawo balaksi yabwe kumenyanja kumenyanja okay. So nga balaksi emanyikiddwa mu gwanga ndi omuntu asobola gambo bamaki ndio baki so kati feri wansi ngera tuziita balaksi bamutute mu balaksi akati olwakutuusanga omwo zene bankube emboko abepanga line nga 10 ne bakunywe buli omu 10 buli omu 10 paka eri oyo ne bamuyita gundi morning break fast kakati ku lunch nako bwe kityo ne baba isako no lyo kogenda ofunako kucho kulya basoka bakuba nofuna ekyo kulya kakati olwa malao nze naye nga nze nkaba chenkabirira sikabirira lwamboko ze bankuba wabula nkaba okabira muganda okabira muganda ango ligwe tulese yo mwali nabazadde we bali balamu bazadde muzadde wafo musajja ye wali musajja wali tata na yato omukazi yatuleka nga nze ndine emyaka 5 nga oli muto wange aline emyaka 3 yabaleka yafa yabaleka atya yafa okay oizo gamba yatuleka ngoba yanoba no. Okay yafa chibi kakati etubeerawo tubeerawo tujize twetakulira pola mpola bwetu tyo muganda nga tupambana na ya nsomesa nga nange nga ngamba sijja kuswaza nange nja kuwewaayo nkoleji nsome wasoma paka kibiina nsome paka siniafu na esa ajikola siniafu te wajituula ekitegeeza oli waba kugamba wasoma akulaga bulazi bya P7 byokka niha okay bya P7 byokka akati ne waita weeks nga 2 muganda nange nga talabika naye nga buli lunaku baso nde kidomolo kya mafuta ne tugenda mu nyanja ne tunonya Ateka munonya mutyanga gwoli musibe. Kakati wa mubalaksi na malamwe nakweza. Nakusatu zoka. Ne bafulumia kata bakufulumia bakugamba nti chichi. Bakusoni ye bakoze eki. Bagala sente. Banzijake mitwala aga 3. Omugaga wafe yalete mitwala 2. Kakati nafe ne mugamba gende wako osonde yo oyeyeko. Ne bafunaye mitwala 10 ne baziletera abamaje ne banta. Olwanta kakati awo nanga ndi mubiro ekintu kyoyogera nti wawa abamaje mitwalo 3 nga nguzi oba waliwe teka nti senga tukwata penalty wacho enzo yita fine ngeyo kulugudo beyachi kakati amaje gali geyambisanga akatimba kongolu ingira mu katimba obanga ali mu komera naye komera lyachi lyamboko sokati gwe woboko yemboko emigo otekeddwa kola kye bakugamba nti obafunayo sente bweziti tukute bwe kitongera buli omu bamutemera ne yagamba gwe twagala bweziti gwe twagala buli muntu kuluno twagala oba 2 ne gaba 2 5 ne gaba 5 nkaga ne ziba nkaga so saategera nga nti oba penalty oba kiki naye nga bwe batyo bwe bakolanga ebintu byabwe so kati muganda wange oluvannyuma lwa weeks eyokusatu makati gaayo ne tumulaba nga aze avudde wansi aze ku luggulu omulambo gwamala ne guvaayo skeletoni yeyajja naye ekyankakasa nti yoyo muganda wange engoye zino nga tezivunda yakomawo kwa bweru engoye nga zirimu ne ngamba kituufu yoyo lwolwo lugoye lwe yalimu ne bamunu ne tumukwata ne tumuzinga bulungi ne tumuleeta ne tujja ne tumuziika kakati oluvannyuma ze mukaseera ako nali seetegeera nga kwegamba ebiriwo kwegamba nazirikako
nga sitegera kiriwo naye nga bangumya oli omukazi omugaga yali omugaga fenga ngumya nedda kikaka na biki biki naye nga sitegera nga mpulire naku kubanga muganda ange yali yewayo okunsomesa okuva n'olwo okusoma kwange nekukoma nange kenyini emboko ze bankuba mfulumya musaayi omusulo sirina brechi amasira gava buli sobola kola kintu kya manyi era abanku bidde simu okujja ku nsongayo bambulide ebintu ebyo era wedda ninda mukunyonyola ko onyinyonyole ogambye wamala mukomera ebyamaje naku satu bakukuba dio kutuuka okuvaamu amasira biki biki ebyo byonna kakati okunkuba nula kukuko ndabaka amabwa kakati okunkuba okwo bakuba continuous kakati lero basobola bakuba emboko nga bisatu ne muwumula ne mukola ko emirima kakati ne kumacha we mutyo nera ne babongera morning ti mboko nga kikumi lunch kikumi n'olwegulo bwe mutyo okumala ebbanga lya naku meka satu nga ofunye emboko nga lwenda ku lukumi eze naku esatu abasirikale awaba kuba emboko yesebo njagala otusigire ekifaananyi omusirikale akuba emboko mukomera ndowooza okuba omuntu emboko nagwo mulimu kikooya bw'ogamba nti bakubye emboko kikumi oli azikuba ng'ali oke ali nomo nga olaba anyumirwa oba kuba nze n'owo ngamba nti kuba omuntu emboko abiri nsobola okugamba sirina gakoowa kakati enkola gye baakolanga bepanga layini basirikale nga kumi nga we tutudde wano bwe tuti n'ogenda wali n'akuwa ekkumi neweesika n'odda wano n'akuseeka ekkumi neweesika n'odda paka w'ofulumamu bw'otyo ogenderako ng'onakubye emboko ovaawo n'okaaba ng'onaga n'ali nkukubyeko ggwe galamira galamira oba oyo wali awo bikiri wayagala waakuba kasita abagambye galamira n'ogaana gwe ng'akuba kuba vaawo weesikewo genda wali gakuba nga kutoka abirira wanono wakukubidde genda wali eri paka kumi we banagwayo ba kumi na batano n'okifuluma mu bwoto kakatitegeeza nga omulundi ogumu osobola ofuna emboko kikumi mu nga naye abakuba banyumirwa nga banyumirwa nga basiyi nga balina fana ennyo nagamba omu nayagala oba mwongeze omuntu kubeeyo ba kumi na tano oba tukole nga kwegamba kiringa kya bulijjo tebakya tekibeeraliikiriza tebafaayo nga akikola leero emboko kikumi akakasa bulungi nti omubiri tegunnawona kituufu nenkya n'akiddamu nenkya n'akiddamu ne kululi bw'atyo n'akiddamu bw'atyo aha kati otukwaddyo okukosebwa n'obeera nga kati sooka onyonyola abantu buzibu ki bw'olina kuba twagala abali eri abakulaba abe nga basobola okukuyambako mu mbeera yonna omuntu gy'asobola okuyambako osobola obeera ng'oli musawo osobola okubeera ng'osobola okufunirayo omukulu ono akasente oba okujjanjabwa kuba bampise baŋŋambye nti nno omukulu ono ofuluma amasira kituufu tunyonyole buzibu ki bw'oyitamu kaakati nfulumya amasira okuvaawa okuva mu bitundu byange ebyekyama ebitundu byekyama waliwo akabina akasolo kiki nfulumya amasira mu kasolo n'omusulo nago guyitira awo wenyini n'omusaayi byonna biyita mulundi ogwo gumu biyita bitya biyita bitonya byokka oba woogenda okufuka sirina breki wenteekayo amazzi bwenti ekinene ennyo ddakiika nga ttaano ne gayita ekitegeeza wano w'oli mu vidiyo bakulaba tonnafulumya wadde ku mazzi bukya kuva ku makya nanfulumya kuva ku makya bukyanga nzija wano nfulumya era ne just neteekayo nga bingeri ya pampasi olina pampa okay owambadde ndagamba abatulaba bayinza okugamba omuntu agamba wateekayo afulumya nga tebanalaba kifuluma n'ekimu ekitegeeza ekizibu kiri ku kasolo kokka negundi neka bulada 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 mu lubuto akakwata omusulo nako baŋŋamba kalwadde n'ensigo zenyini nazo ndwadde wali otuuseeko mu ddwaliro natuukako mu ddwaliro
na ye dwaliro ekinene nnyo twagenda mu lya government government ne bankebera ne balaba obulwadde nga kituufu bulimu ne bampaako amakerenda ge bampa agamu gakyali omwo mu bbaaga agamba agamu ogenda gagula naye obuzibu bwe nali nfuna nga sirina kasente kakolaki kaketuusaako obujjanjabi ne bagamba ekiba kiganyo ogenda funa obukadde bubiri tukukola operation tukutereeze obukadde bubiri naye nga sirina sobola nga n'omutwalo omutwalo ogwetuusaako nga nze nga kizibu kubanga teri kye nsobola kukola bwentyo yeyo embeera gye nayitamu wano wekusanze radio Simba yes, ogenzeeko ku mpewo ngenzeeko ku mpewo ofunyeeyo ku buyambi nfunyeeyo ku buyambi era neebaza abawuliza ba radio Simba bampaddeko obuyambi iye obuyambi wa sente nga mmeka sibanabukubuulira kuba ekibadde kibuuzisa kwe kumanya nti wabeerawo sente ze basonze awuliriza asobola okumanya nyongerako mmeka kubanga tunoonya obukadde bubiri kakati basonze sente ziri wakati oba akakadde nga kamu emitwalo oba abiri toyogera by'otamanyi kale tugambe waliwo sente zebansondedde kubanga ojja kwogera ezo ng'ate abagenda okukwata sibebakolaki sizi ezo zennyini anyway, aliyo yatulaba ku the final channel omukulu ono ogambye amanya go gwani Subi Paulo yes, kati obeera wa Subi Paulo obeerayo mu kyalo ozootya e Kampala okutuuka wa obeerayo mu kyalo kakati juzi nagenda nga ndaba nga kimpitiriddeko ne ngaaka nzireyoko mu government ndabe ne bankuba akafaananyi nagenda mu sikaani nayaga kituufu okyali mulwadde naye obuzibu tolina kiki sente zikujjanjaba sitegeera nayaga naye fe obujjanjabi bwe tulina bwe tugenda okuwaako bwe buno wabula amakerenda amalala genda okoleki oyiye amagezi ogule kyekyo kye tugenda okugamba so ngamba nkoze nti nfunye nti obuyambi buno newabeerawo abakazi wa omudwale newagamba mutabanyi nkubuulire wandibadde oddukirako ku Simba radio Simba neŋŋamba kuba kati nze Simba mbadde njiwuliranga naye nga ekyo ebiseera byezeeze puroguramu ezo nga olumu nga mbeera ku ssomero mpuliriza ziri zinnembira bya zikoze bitya kakosi ezeeze ezo nga tuvuddeyo ku ssomero bayamba neŋŋamba kakati awo wennyini wenavudde awo nenkwata direct motoka nenkwata paka jinja enavudde ejinja muze Kampala nga baneegagasa tebagala kunteekamu olw'embeera yange gyenanga ntuuma kivundu kimbitamu negayirira ne bagaana kakati neninda ssaawa nga zabadde ssaawa nga ttaano nenfuna ekimotoka kyabadde kya migugu ngoye oba kyaleese awo mu katale opositi ne baŋŋambe katale kyawo kakati nekinteekamu gamba tugende ne banvuga ne bantuusa kupaaka enkadde nengenda ku police station eri awo eringirize eyo paaka enkadde nembagamba mukibasebo nzize wano nsaba buyambi nsaba kundagirizaako ngenda ku radio Simba ati genda ku radio Simba saa zino nti ye kakati ne bagamba kyolina okukola funa aba bodaboda muno bakutwale kakati nefuna owa bodaboda nabadde ndimu 14 era owa bodaboda zeyaŋŋambye nandeeta ekiro ekyo nentukaano ku radio Simba nensangawo asikali naŋŋamba naye wano nga tetusuza abantu mpozi sooka ogende osule ku police station ojja mumala okomewo ku makya kakati okutambula nga anumizibwamu nakyasobodde kutambula kutuukayo nalemeredde awo ku totaalo kakati we nagweridde awo nenesika nengenda ku totaalo mwennyini naye tewaabadde waasikaali neneeyongerayo wali nga webakanikira awo eneebaka awo kakati weneebase nzuukuse ku makya nga mpuliramuko amanyimaani nensanga asikaali nemunyonyola nemuwa ID yange nemugamba saagala mugambe nti wabula ndina obuzibu abasimba babadde bansindise wali ku polisi naye nalemeredde okutuuka okwegamba neŋŋamba kaneebake wano njakolaki njakukeera ŋŋende ku Simba aga tewali buzibu genda
sikali nasibula ne ntambula mpola mpola kwe kutuuka nga Simba ne bampa obuyambi. Yes, okay, kati abamaje abakukuba. Yes, sir. Barakisi ye ekyaliyo gyoyita barakisi. Bakyaliyo baali baagala batuuka nga ekiseera nga baagala abantu ababasemberera bambuke. Baba wako n'omwezi ngogu. Bambuke batya. Baveewo. Bambuke. Baveewo tebabasemberera kuba babaloopa bye bakola. Balingizaayo mu kamoli ne bakola ki? Ne babaloopa nti bayisa batya abantu bayisa bwe batya abantu kakati ne baagala tetwagala tusemberera. Buli omuntu muwadde ennaku aga asatu ng'akoze ki afunye awalala gy'agenda tetubasasula tetukola ki ng'eyowodde eri kwono kapiteni eyasookawo gwe bayita Rugumayo kakati mu kiseera ekyo abantu ne beekya ne beegugungako ne bagamba a tekisoboka abamu tekisoboka abamu ne bafuna abalala ne balemererwa kakati chance eyaliwo ne bakola transfer ya kapiteni. Oli kapiteni najja omulala n'akyusa ate endowooza. Ye mulungiko. Ye yali mulungiko. Kakati kwe kukkiriza abantu ne bamwagalanya abantu ne bakomawo ne batuulira mu mugundi zaabwe ku mataka gaabwe. Eri endowooza eyali eriwo ne bagivaako kuba baali batandise n'ozimba obuyumba era ne wogendayo buliwo obuyumbayumba bwabwe. Bwe bagamba nti wano tugenda kolawo bwetu bazimbawo nga n'enjuyi ekyaliwo. Mwene mweya. So kati ekyo ne bakisazaamu abantu ne babaddize ettaka lyabwe. Olina simu? Sirina simu. Tolina simu? Obuyambi bwo mba njagala nnyo omuntu ne yeefunira obuyambi bwe. Kati in case waliwo asindisa obuyambi wano ku the final channel. Enamba y'essimu yaffe mugiraba eyitako. Osobola okugiweereza erimmanya ga Ssekanjako Moses. Nkufuna ntya mukulu obukutuusaako? Okunfuna? Ngenda kuwa enamba gy'ogenda okunfunirako. Yo kuba kuba tolina simu abaana atuyamba baŋŋambye nti ate kati obeera wa? Mbeera Buyende. Buyende. Mutuufu mba neetaaga essimu. Alisa obeera kiyamaani obe yaani. Bwe nkukubira ne ŋŋamba nti munnaaye waliwo kino ne kino ekyabaddewo. Komawo tulabe. Yes. Anyway, katukwagalize okuyambibwa n'okusuuka obulumi obukuluma. Tujja suuka wano olunaku olwaleero. Twongera bwongezi kujjukiza nti Home Connect Properties Uganda Limited bwe bakafulu ba real estate business mu ggwanga mu Uganda. Oba olina ettaka ly'oyagala okukubirako ekyapa, oba olina ettaka ly'oyagala ku processinga kyapa, tuke bannaffe aba Home Connect Properties Uganda Limited bajja kubeera nga ddala mu butuufu. Bakuyambako mu ngeri eyo. Balina QR code eyo gy'otunuzaamu essimu yo n'ebeera ng'ekuwa details zonna ezikwatako Home Connect. Era basangibwa Kampala Road Mabirizi Level 7 wamu ne Nansana ku Masitowo Opportunity Bank Building Level 2. Tambula ne bannaffe aba Biva Organic abalina obukugu mu kujjanjabisa habo kyoyinza okugamba emmere ey'obutonde. Biva Organic basangibwa ku Access Building. Enamba z'essimu zaabwe zirabawo wansi bakubireko. Obenga osobola okufuna obuyambi okuva Dr. Senjobe Richard ajja okuyambako mu bulwadde bwonna. Nagambye nti nno waliwo obulwadde obumu nga bwo ebiri habo bye bigusobola byokka, so weetaaga bannaffe aba Biva Organic. It is the final channel B in the know. I'm Zanero and I sign out.